All right. Oli kumukutu online media Uganda kuri mwena abali Denmark, abali Saudi Arabia abakadama, abali Bahrain, abali Singapore, abali Norway, abali wano kubutaka bwafwa ni Uganda, Kampala, tubagala nyo asako mwena abauteka ko data ne mwewayo ne mugamba anti no katugobero musajja ono kubanga yaina information yeka oba ye first hand information yeka yaba nayo mu sector zone ezenjawulo masabu nabagambye elimu abachala bana bachala mbusizala simanya ni nebizimba mu rubuto bikyebyo waliwo musawo gwengendo okubaletera masabu so mukalire bukalizi ate musesetuka ate temunyiga ni subscribe ne munyiga akagambo kamu subscribe notification munyiga akade kakabera ako musoko ku ba anti no mufuna byo nabyo tupatuba uwereza nga tusinzira waneno e Kampala Uganda mbajukiza aba K-Solo products, K-Solo Herbal products, K-Solo Herbal products. Bano bo bakoze okunonyereza okwamaanyi. Ne balaba nti no amaka gaguddemu enjega ey'amaanyi olw'engeri nti ffenna abafumbo tuvaayo ne twekwasa netuvaayo ne twekwasa nti ate gwe tomalaako ate gwe omalako ate gwe oli nsindikanjake ate gwe bw'oba oyambuka akasozi ate otuuka emmotoka yo neekola ki nepipira bo kye kibaleese bagamba ekigambo kimu nti gwe munnayuganda omukyala oba omusajja kantandike ne paati y'abakyala omukyala nga wagaziwa nnyo nga abami bakuyita na kibaafu n'oyagala omuntu naye nagamba gwe oyo mukyala kibaafu ekirala oli naga nti oyo mukyala awunya oyo omukyala avaamu ekisu ekibi wansi oyo omukyala ali bwati ne bwati abe K-Solo Herbal products ebyo bakolako mwe abaami ng'onoonya solido eri enkambwe empanvu ennene eyinza okukola omulimu gwonna gwogitumye 4x4 balina akadagala bakitaka 4x4 mukyalo oyo nabanga Rebecca atero bingamba naŋŋamba 4x4 bakayina erimwe abavuga zituwi babalishedde akadagala bakitaka 4x4 awo kakuyambako kuba nti no onyweza amaka ne gabeeranga gakulimu ttaano omukyala tayinza kutagala gwena kuba nibanzindika bigaali simanya ate bino oli safari oli mukola natandika okudaaga ye aba akimanyi omwami olukomawo bw'ati ekintu aba akikola ki aba akikwasaganya tutandise bwe tuti oluvannyuma lw'omusumba bugimba ono okulumbibwa n'akubibwa amasasi agattiramu Kopolo Richard Muhumuza waliye namungona bawala kata ebintu bize byogerwa ate bize bivaayo nga bigezaako okulambika abamu nga bagamba musumba alimba esasi teryamukubwa ate mbu yeggama esasi bingi naye laavu ya bugingo ne makula bagitaddeko ebiragiro ebikambwe Love ya bugingo ne makula bagitaddeko ebiragiro ebikambwe kale nobeera ne muno mulavu ne bagitekako envumbo eravu ya eringa erike envumbo babawadde kamera ezibalondoola ne mu kisenge n'ab'emmundu abataseka ab'ennamuŋŋoona ku Kanani Kasubi Kawaala Lubaga na Mayumba bali kubunkenke obwannamaddala embeera eyongedde okufundira omusumba omukulu ow'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International Aloysius Bugingo ne mukyala we Suzan Makula Bugingo
sechuite wetaddeko obukwakkulizo obukambwe bwe balina okugoberera awatali kuwakana ngo nga n'okubumenya gubeera musango ogwa nnamaddala. Security ng'ekolera kuwabula kwa General Muhoozi Kainerugaba, omuwabuzi wa President Museveni ku bikwekwete by'enkizo era mutabani we omukulu, ne Brigadier General Christopher Serunjo Jiddamulira adumira ekitongole kya poliisi ekikesi, basazeewo okuteeka ebiragiro n'obukwakkulizo ku bugingo ne makula bwe bakizudde nti obulamu bwabwe bukyali mu matigga agatagambika. Jukira mu January 2024 ab'emmundu baateega bugingo e Namungoona mu kafo akamanyiddwa nga Bawalakata, ne basindira emmotoka ye amasasi agatta omukuumi we era omukadde w'ekkanisa Koporo Richard Muhumuza. Bugingo bwe yabadde akulembeddemu okusaba ku Sande yategeeza nti nno alina obwesige nti bambega abakola okunoonyeza ku bulumbaganyi obwamukolebwako Katonda agenda kubasobozesa okutuuka ku mutemu yennyini, nga kino kye kigenda okuwa omugenzi Muhumuza famire ye n'ab'emikwano obwenkanya obujjudde. Bugingo yategeeza nti talina muntu gwasongako nti yeyaluka olukwe olw'obulumbaganyi obwamukolebwako okutuusa nga security evuddeyo n'ekyenkomeredde omutemu n'akwatibwa n'atwalibwa mu kkomera ng'eno gy'agenda okulokokera ave mu bikolwa eby'obutemu. Bambega bagenze we baakubira Bugingo amasasi. Tuzemu okujukiza awo nti nno mu January ono kwe tugenda okukuba olukumi mutwe Bugingo yakuba amasasi mwe abamanyi Namungoona namwe abatamanyi ogamba sigira ekifaananyi bw'oba ova e Kasubi awo ku bitaala ng'ojja eno waliwo woyisa akatale k'e Kasubi akatale ako bakayita Wanji Market awo wewadde akatale then otambula oyise ku mafuta bayita Gatoto katoba bayita wakayisa mafuta Gatoto waliwo ebikubo byawukana biri bibiri ekimu kikkirira wansi ekirala kyambuka ku kyambuka mu junction eyo ekya wansi we bayita Bawalakata wali oluzzi lwa Bawalakata ekyambuka waggulu kye kigenda wa ku Cathedral ne wali ku St. Kizito Church. Ya ndoza mbasigide mu ekifaananyi musobole okutegeera waawo era osobola n'okulaba awo ekifaananyi awo kyengezaako kulaga nga nkulaga roundabout eyo eye Namungoona Bawalakata. Wiki ewedde Brigadier General Damulira yasindise bambega be beyakwasa fayiro ya Bugingo mu kifo ettemu we lyakolebwa okuddamu okwetegereza ekifo kyonna n'okulaba oba basobola okuzuula obujulizi obuyinza okubayambako okutuuka ku mutemu yennyini. Kamera z'oku nguudo gwe zaakwata ng'asidira emmotoka amasasi. Bambega baabadde batambulira mu mmotoka bbiri ekika kya drone olwamaze okwetegereza n'okuŋŋaanya obujulizi bwe babadde baagala ne baddamu okwogerako n'abo abagamba nti baaliwo ng'obutemu obwo bukolebwa. Bano bagenda kuddamu okuyitibwa okukola sitaatimenti ng'ensonda zitegeeza nti waliwo bambega abaayiriddwa mu bifo okuli Kawaala, Namungoona, Lungujja, Nankulabye, Namayumba ne Kasubi ng'omulimu gwabwe gwa kwongera kunoonyereza nga bakakasa nti omutemu ayinza okubeera nga yeekwese mu bifo ebyo oba nga waliwo abatuuze abasobola okubayamba okumutuukako. Online Media Uganda yagezezzaako okunoonya omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga akakasizza nga bwe wataliwo muntu yenna yakwatiddwa ku bulumbaganyi obwakolebwa ku Bugingo wadde nga waliwo abayitiddwa abawera okukola statement okuyambako ate okunoonyereza ku biki ebyakola ki ku biki ebyaliwo. Tukugambye nti tukyali kolwa ebi
media z Uganda mwebale kutusubscribinga mwebale kutuwe kumirako Muteso Kora te yali mitambo ujogula ntina watusa kubulichimu tena mchifuna bala bala kabisa obu kwa kulizo security bweta deku makula nebu jingo butisa ate bukambwe dala nsona zitegeza anti security yala gide moto kakapiata ezikacha dawo kabini makula jabadde yakagula emujibweko mu bwangu nga nakatayi tekanasala ku olo emoto keyo ewewe ba komando aba SFC ababa wereddwa okubakuuma emoto keno ebalirwa mu bukadde w'ensimbi za wano ebikumi bibiri nga bagitaddeko emiti emabega abasirikale kwe batuula ekitaala wagguru ekyaka nga bwe kikuba engombe okumugulira ekkubo. Makula kati yeekengera nnyo nno we byatuuse okuva ebamu baawe baali baagala okumunyiga empami. Makula kati yeekengera nnyo n'entambula ze olumba amugambye zikyukekyukemu. Makula takyakkirizibwa kutambula nga tasoose kutegeeza ku security eyamuweereddwa okumukuuma nga ne bw'abeera atambula bamulagidde okutambula okutambulira mu mmotoka gavumenti gye yawa bujingo etayita mu masasi oba eyaba komando eya double cabin. Ono ekifo gy'abeera gy'agenda security erina okusooka okakasa nti tagenda kufunayo obuzibu ng'embeera eno enyizeemu komakula kubanga abadde alina obufundafunda gy'atera okugenda n'asingagana n'abakyaliibe nga ne bannamawulire bwe babeera baagala okwogera naye babadde bamutwala mu bufunda nga bino byonna byakomye oba mu bufunda adde bakolerayo biki badde boogerayo biki ng'abakazi oba olugambo manyi n'abakazi nabo baagala nnyo olugambo n'alabye abantu abaagala olugambo naye n'abakazi baagala nnyo olugambo alabika Susan Makula bamugenye nedda gy'obadde okolera ng'olugambo eyo ewamama naaki eyo gye munywera obuugi obw'ebitaano olw'eggulo saako ne muwogo omusiikesiikeko saako ne buno obunyama busala wano kukubo ebyo bikomye takyazzeemu kukola ki takyazzeemu kufa gatambula simanyi oba enamayumbaawo ng'oyamukawo nga ku poliisi waliwo ab'obunyama saidize eno nga ku mafuta kati simanyi obaawo wanaakola ki simanyi obaawo obunyama bwawo batabulye simanyiddeko ddala enviiri takyazisibira mu saluuni abasiba makula enviiri kati balina kumukolerako waka waabwe enamayumba mu disitulikiti ya Wakiso oba erungujja ewasangibwa ofiisi za Solot bombi ate we bakolera bujingo ne makula nga bagenda ku mulimu okukola macya oba okugenda okusaba okunnyuka olweggulu balina kutambulira mu mmotoka y'emu ng'ebyaluli omu okuvuga emmotoka eyiye byakomye ebirabo n'ebintu ebirala ebibaweebwa omuli n'endiga ezibeera zisiimye okubawaayo akantu sekyuli kyerina okusooka okubyetegeeza nga batya nti omutemu oluvannyuma lw'okulemerera okutta bujingo n'amasasi ayinza okusalawo okukozesa obutwa oba bbomu kyesimanyi nti oba omusumba bujingo ayinza okukkiriza okukwata mu birabo bye simanyi oba omusumba bujingo ayinza okukkiriza ne bakwata mu birabo bye ne bakwata mu baasaaze nti bazikebera sikimanyiiko ekyo simanyi oba kubanga abasumba bano baagala nnyo ssente so simanyi nti oba omusumba bujingo nayinza okukkiriza envelopes ezo ezekimu ekyekkumi ezo ze bajja balapinze obulungi gy'ayinza okukkiriza bakomando wano basumuulemu ku emu sisuubira abasumba nga baagadde emyaka gya sisuubira bujingo naye bamutaddeko natti enkambwe bujingo naye entambula ze zaateereddwako obukwakkulizo nga takyamala gagenda mu kifo nga tasoose kutegeeza security n'emukkiriza oba n'emugaana nga kino kigenda kumunyiga olw'okuba takyasisinkagana banywanyi be mu bufunda banyumyemu nga bwe gubadde gubeera n'okwegulira ebintu mu supermarket naye tomanya
ainzo kuwa wada afuna ba dediki yao ba Isaac bani ba Godi ni wageza ko kuwa anti no waya wayamu no kuruma alume mbize mbisi bisi okuri ali akabiza akabisi bisi bakalira dal kati ainzo kuwa ole gulolo na service wedde aiti yako mukafunda ni wazanya koko kugundi kuzala tomanya ndio ikole weyo bilala nyo sakono kulya kabizi kaba kabisi bisi ne miwogo egitalide ide byena bikoze eki byena mugambi ne dasebo tucha damukula yako mu kiwunya twagala kudamukula yako mu kiwunya abakozi kusoti ne Canaan nawo abataddeko obukwa kulizo abakozi kusoti ne na kukanisa emakerere chikoni tibacha malaga yingira ofisi ya mukama wabwe bujingo omusirikale ku mulyango alino kusoko kubakebera okakasa nti balina kisi kyonna nga kino kitwaliramu n'abantu ba bulijjo ababadde bayingira obuyingizi ofisi ya bujingo okubasabira n'okubaako obubaka bamutuusaako. Security yasooka kunyweza security ya bujingo ku kanisa emagere chikoni nga katibuli omu ba mwekengera era bakwaza ng'ogenda okuyingirayo ne bakukebera omubiri gwonna erungujja ne namayumba ne makage rubaga nga yonna UPDF yekumawo kati bano nga batidde nnyo anyway katukomekawo majukiza abakai solo abo products abo botuja kukekwetuka nabo nga tubalanga obatutya naye ngo ina business jiyo nayo najyagala nkulangire waneno aye nkubira ku note 5590689 ulange koko nafi ate fetu abakola kyo kubanga temulanga ko nafi naye bwebito bya bujingo ebitambula bya bujingo birimu episodes ebya bujingo birimu episodes neke tubafe tufunye yoko na tukabawa ke tuba tufunye yoko na fitukola chi fitukabawa nesi manye bani gundi bani iba muwa dobu kumi Teddy naluswa simanyo bani Teddy naluswa iba muwa dobu kumi neba iba muwa dobu kumi nasi chirunji nesi manye bani iba muwa dobu kumi wane iba nizo kugira niba mnyiga ni wamu kuwata waluma tomanya kati basa chute ngewe mwakoze ne muwa Susan Makula obukumi mutindige geno mugendeko ne wa Teddy Naluswa bujingo ne muwa obukumi kubanga achali muninki ni wonu pastor bujingo tibanaba kwa ukana obutongole mbere bulungi mwekumi ne Konani Media Uganda tubagala nyo tubagalira ddala.